minister obutebenkevu bw'ensi eno Major General Katugugu Muhwezi yasimatuse entegeka z'abaka ba parliament abali ku ludda oluvuganya government okumuggyamu obwesige nga bamuvunaana olw'obutafaayo ku bikolwa eby'okutulugunya bannansi abakwatibwa ebitongole by'ebyokwerinda n'afuukira ddala kyesirikidde omuzigo mu ttimpa. Mkatundu kafeka naka nzenga buenda ba tukulete de minister Major General Katugugu Muhwezi nga yanukule bibuze bimubuzi dwale kisinsubuga na agamba nti asonyiye ababaka bonna ababa debata de mikono kuchitese choku mjamu obwesige. Honorable, wadaba opposition baje nta munteka teka za wezo kujamu obwesige baide bakulumiza nti gwavu nanyize kukitulugunya abantu ekyeyongedde mu Uganda. Lwaki? Okutulugunya abantu gwatwala ebitongole bino ebitulugunya abantu ekya isos ebigambibwa okuba nti bibadde emabega okutulugunya abamu ku bantu ababadde abalabise n'enkovu ku mibiri gyabwe. Ekyokubiri nti wadde wabagambye waliwo ministries endala ezivunanyizibwa naye nazo zaavaide ne zeegaana. Abanze nayo gede nemara nabagambye nti government tebikola tebisemba ebyokutulugunya abantu tetubyagala ne president yavaayo nabyogerako nange mbadde mbyogerako n'abalala tetutulugunya abantu ate bwetukwata atulugunya abantu tumupanishinga so teri nsonga lwaki bagamba nti government walove etulugunya nabanga webali babalete abaserikale tujja kubavunaana ababikora eje no Muhwezi. Anti bagamba wadde wavuddeyo nayogera bwatu ne president yavaayo nayogera bwatu naye je buvuddeko twalaba wekasese baamu kuba bubi nnyo masereka nono okakwenzi nga tujja kubakwata balete information wakwati tuwavunani msangu kwenda bodaya yaba mbe kubidendulu mu police ne human rights commission ni batayambi wa oruba gende wa ni wase umu government yuwa police yuwa ku office za fezo nal na uwe chitibu ampuga bada ku radio na agamba nti be unyiza mkuru Muhwezi kwe gumya ogama nti government yivikola kone na hiti wali chukulibuwa hati wali msirika yinom alagibuwa nti ya afunani dolo kutukunya abantu wovo ya gada record nyingza kujikuwa banji wetu wako banama sasi ya bata abantu netobata tulina listi mpambu nyo betu kuata netusiva jenu elio tibiyo gada kwa sibiada nate tulibada tulibwa avariro mkuhuza vyo na wetu wako oloza tuwakaja juu Ndi mwaka jakati tulina record norwecho tebateka kwe msangu di na iwa demuina record na hile okutulugunya abantu kugenda maso information mjirete fetukorogwa fe kati banababaka honorable banabata de kono kuchiteso ete tafude da kwanje bachi kubi tafude elwachi bari medwa ukufune mikono mbazo ba parliament bantu batege nyo waganyi nebo bacha ine banga kuna kufude nkuvulide chifude chabuga chifude bamuwandi ikide nange nirina kope nti chifude kubanga bamuwe enaku kumi zabantu bateke kwe mikono kati jeno mumbele eno bawa magezi chaba bade batadeke mikono na yenze mbasonyo wa mbasonyo mkompletire na ye echo kubante mikola kati binongevi ya waka kwenza honorable bila gachifana nyichi kumfuga ya fair demokrasia mu Uganda. You know this is a struggle tujja kubita mu honorable kakwenza okufulume gwanga terekawa ebitongole byonge kya iso ne eso ebivunanyizibwa okulondoola buli kimu ekigenda mu gwanga kale kanzi jenkuliro just kubyaka kwenza honorable no kanzi jenkuliro.